Meeting, this is National Council. Era omuntu asubira ati ajja kola n'emivuyo. I'm ready for him. Oha. Kati omuntu yenna. Good enough. I come from West Nile. Good enough. I come from West Nile. Kati esawa zino katandikabuki. Abaagala okwonoona ekibiina nga bali mu kutuma abantu okujja okutuletamu ebyekisibu kuba eno bwebanga miti kanso yaba chairperson bwatali chairperson ojja kukola nonki nkubirisa bonna be baakunga okujja bakomeyo gye bali era abasuubira nti olukiiko terugenda maaso nga nkyali wa security olukiiko lugenda mu ki era nensaba abantu bange mujje muberemu tewali nga ndi ngenda kujja mu lugoye kulukyusa ngenda kubeera ano bwenti mpaka nga mmaliriza ki.